Ngatuvude yo mukuru Dr.Propa mujukira okay omwana omwavu. Dr.Bitone Dr.Propa. Dr.Propa. Yayimba omwana omwavu. Omwana omwavu. Omwana omwavu. Ewa buyimba bwoero kanzi tukizza nzinze. Ejo tejali mirembe jange nali muwera. No. No baby I was no because I'm a DJ nowadays because I need olaba mu mabala je tukuba. There are some old people you play for ngabagala that type of music. So I'm informed. Sandra, I told you. Kalori wadi. Nze ndi wa latest. Oli wadi. I'm a latest girl. I'm a latest girl. Mubuzo yo Dr.Propa. Oba nali wa myaka je mumubuzo. Mukuru Dr.Propa avuddeyo n'atutegeeza ensonga lwaki yali yawummulamu mu music. Nti entalo zaali zisusse abayimbi balina entalo ate nga mwe muli mbu Dr. Jose Chameleone mbu yali amulwana nga tamwagaliza olw'okuba he was very talented and making matters worse n'erinnya lya Dr. yalijja ku Dr.Propa. You're lying. Are you for real? I'm real baby girl. Munebwa ayogedde nagenda mu maaso n'agamba nti buli muyimbi amwewulira mu bato bagende mu studio amulagireko boye because he's a very talented kati ba Dr. bonna tubagatte ngo jeko Chameleone asoka batolinga abo bonna bayike erinnya lya obulamu badde butambula butya Dr.? Obulamu bunyigiriza naye nga mukama engeri gye yatutonda nga tetumanyikidda kunkya obulamu tubutetenkanya music ekyamunzigyamu bwavu nali sifuna mulimu gwange nga abantu balina ekifaananyi kye bansiigira mu bantu nga balaga Propa alina ssente naye jjukira guno omulimu gwa showbiz sijja kujja nga nsiiwuuse kubanga ennaku ennuma lwaki walonda omulimu gwe wali tosobola kusustaining omulimu guno si nti tegusobola kusustainingibwa naye omulimu nze nasoma kugattako omuntu for example tosobola kwata kampani ya sijja kwogera kampani yonna ey'ekyokunywa gyowe ekitiibwa tewali muntu asobola kubeera ku TV n'agivumirira but it is very evident na bino mugenda bi editing ate mugenda bi airinga byenjogera nti omuntu agenda kwate product ya Dr.Propa nga project ye I'm a project otandika okudda ku TV nga nakoze oluyimba tomanyi oba natunze ebyewange oba natunze ettaka oba natunze eki gwomala otandika okunvumirira ng'oluyimba nakalusaamu miliyoni kumi abafunyeemu nga tebali ku copyright ozabo bakikoze bati balina emirimu gyabwe emirala gye batambuza buli omu gy'ayita side hustle naye ng'era ye business eyaddala gwe wali tolina side hustle nzirina era nange ne mbyerekera kubanga era bwe njijjayo mu maaso gammwe ne mbagamba kino kye mbadde nkola era abatamanya ngamba bajja kikuba bajja kivumirira because bo basoma pull him down ye PhD yabwe gye bagraduate oba watya competition n'osalawo opulinge down mbadde nsaba bwabayo omuyimbi asobola okuneeyimbamu nze manyi mulimu bino bimugamba simanyi tugenze simanyi mu buno bubato simanyi beche mulimu ebintu bimukoleyo nga sibitegeera nze ngamba nti fani waffe ali eyo alonde title agambe nti muyimbi ki ayagala okubatulinga ne Propa mulonde title kumi tuyingire mu studio nga teri avaamu enzigi bazigali omaze emyaka musanvu nga toyimba ngoli out of the music yes, oli mukusaba bato nakwepikira bali active mbadde ekigambo kye bayita health competition awe nkyagala kigende nti nga bw'olaba bwe bakola cock studio oba ne bakola ebintu ebifaanana bwe bityo oba nga Big Brother house singa olinza ntuuzaawo nagamba studio yiyo ne producer wuuyo tulina equal opportunity saagala kuyingizayo muwandiisi ogambe nti oluyimba nnamba emu ndwagala mu style bweti olwokubiri ndwagala mu style bweti mu lulimi bweruti byonna byonna mu nnimi ezaffe wano eziwulirwa oŋambye Propa yingira munda negundi oba ani muyimbi ani gwe nemu yo artist muteekeyo wali tugambe nti tugenda kukola ennyimba kumi olinga agamba nti kati ennaku zino abayimbi abaliko tebamanyi bye bayimba ekyo si kyenjogedde naye njagala kye bayita nga tekuli akwata bisubi nze nfulume yaawo mmanye nti ko zinkutte oba omulala zimukutte nze gye mpita health competition bagamba nti ebimu ebyakusuula gaali malala ate ekyokubiri nti wawasa omukazi omukadde gwe wakuba n'empeta on record nga akuteekako effuga ebbi takukkiriza na kugenda mu studio kantandike ku kigambo kye bayita amalala twakula mu ngeri ya njawulo batwakula tumanyi kye twagala ne gye tulaga nze nina abantu nga bankyawa lwakuba najjanga nga nyambadde engatto empya nga zitukula ng'ate balaba ndi upcoming nga bo bwe banteeka but I've never been an upcoming na okulivinga obulamu nga nze bwe mbwagala eyo right yange
nokuwa somchala gwenjagala regardless emyaka jabaina nabo obo sisubira nti government etufuze okutuuka ko yo level nti nze sobola kuba na right ewasa muntu gwembanja gadde ekisoka putting this on record sawa sa minor ate sawa sa musajja yes mu mateeka ga Uganda tulekere government ya Uganda bwe mbani no musango gwe mbana nakola government enjudging ngende mu mbuga za mateeka okugogo bwe mbamba kwano bange mwe bamakona mujje muyimirirewo nga surety isn't proper yakoze gwa nagomola okay. Never kuba sigwa nagomola nga tegusobola na kunsaba bane yimirira hawo tuveo I am up to ku delivering music wa Uganda kumno kumu reviving okuva je direction ja kutte eringe nunji naye for generational music waluwe bikolebwanga okay obanchi talent and said stressed buli omwa imba imba byayagala kuyimba imba nga otula no mwana omudiro ngo ina kuchusa bitye byo wayita mwe byakuletera obulumi noge na mu break obulumi bo ekisoka there was no healthy competition yes. Bana febanji ba tusanga ngeyo nga akusanga na kube ngumi eyo negwe no sirika no tamwa ninaba yimbe wanonga banene ba manya but you people have put hands on me nga munsange yo ne ba bounce aba mwene munkuba nga bani aba nga ante byete byetagisa byali byadde bya ne byaka oba byakakata kati basobola kunkwatako because bonkubo ba wekubye ekigeza aba yimbe okuba nti no bakukolanga kefujo bibimwe byakulitira bankolanga kefujo lyabwe because of the talent but one thing I did saba wabudde nti guwanku banga ngoloza ngenda genda mu kamera ine nsirikawo lwaki baba bakuba kati no byanjogera eyabikola abiwulira abimanye okay but Dr.Propa abantu baloze nti oli mukusala kigambo ononya sympathy mu bantu okugamba nti waliwo oboli aba bayimbi abakubanga lwaki tobogera kati abayimbi abankubanga ne bayimbi banange bakimanye banya aba abakubanga ekine kintu nali nagano okuchogera kecha era olaba nti sikyagala nnyo kiwabudde but abantu nga Chameleon Joseph Mayanja wampisa bubi. Dr. Joseph Chameleon. Chameleon Joseph Mayanja wampisa bubi. Yakuyisa bubi ati. Wampisa bubi nti sinze nze kachi manyi nti neba yimbi banange bakimanyi. At least abo ku rusegere. Music te yalinga rutalo ni okuba omuntu nokuba omusajja omukulu nganze. Ne munkuba ne musindikira abantu ne bankuba. Waluo nakule twali kushedi yao umusajja nakwatanga kanyama nakwate chupa naji kuba ku moto kaji mfumite okay. Nga nyo no mugenzi AK-47 achali mulamu kuba yajene kamya jene AK mu moto ka ebi ebisera Chameleon yali wamanyi nyo kugwe mwali mufaji because I was talented ebya dala na ina talent nga nsobola kuyimba oluswahili nsobola kuyimba olunyarwanda mu style zonna